salawo ogame ngenda kunyweza Mukama atato munyweza nti njavuwalire ku Mukama munyweze ogagawalire ku Mukama munyweze nekigendererwa eky'okubera obulungi kubanga naye agambye nti alina ebirowoozo ebirungi gye tuli ebyokutukulaakulanya ebirowoozo ebyokutuwa ebiseera ebirungi eby'omu maaso mwe mwenna abawulira enjiri eno twenakyo okyusa ku byayita naye olwaliro bw'osalawo n'otambula ne Katonda eby'omu maaso bijja kuba birungi. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.